Music mix. Come on, Okay. Sawa zezo zina chino kuingira isawa esa tu. Elanga umsama Josephat Sseguya al nanwalesi orocha. Wasuzotia. Kuruji nyako. Wasuzotia. Define. Banange mwinamba huzako. Mwansiyo najimuli. Apagendo kwebaka musule burungi. Msibu yete weli. Waluya apagendo kwebaka California. Waluwa abakada. Waluwa ata abazuku se ene wafe. Kakati. Amauli li gafu butu se yo. Wala bieke. Mbusonda we guanga. Tutukile ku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 k
Kristo. Omanyi wale di Charlotte. Eh nga kulachi. Ntunulira ekifaananyi. Ndabanga gwendaba. Adde yabula. Eh. Ekifaananyi nze nkubulira mazi. Eno simbaga. Nandi ne nsobera. Oba soko soko jogundi eno. Ekitegereke kabulungi. Ndabanga bwe kutte mikono. Kati kankubulire. Ekifaananyi okiraba. Mbaga. Nze ya nze simanyi kyannemye. Mbaga. Ate kati bw'ogamba mbaga. Ono obbi wange ono. Aliwo. Ono bamuyita Moses Kaddu. Kukono. Twasoma naye. Kukono. Ono omukole. Ate gw'ogamba mbaga. Nze kyanoonyereza. Mbaga. Watya. Oli mwanyina. Laba omukono nedda ssebo vamu kusaaga. Ogwo omukono. Watya wano tulabye nnyo baserebu nga bakola video shoot. Nga mukyala nyakana yakola ebyo. Ebyo tabikola? Omukyala wa style. Mukyala nyakana? Ebintu bye nga byo bibiri open. Gwe twasooka okulaba omukyala wewe nga wanowa ku Centenary Park. Nga afuula ekyo ekintu ekyali just olutobazi ekintu ekyebbe. Ne baleeta zi boutique ne bakola ki? Ne tutegeera nti omukyala wa style. Watya nga waliwo ekintu ekirala? Bamu kusaaga yabadde yalazeewa. Omwami? Mwami nyakana si yabadde wano. Amoti? Ani nange kimbuuza nti kati yabaali luddawo. Jesus. Ati bombi babuze. Bombi babuze. Twazzeemu kulaba ku kintu nze kyenkyanoonyerezaako nga kinnemye ottegeera. Kati eyo noonyereza naye manya embaga yawedde. Gwe oli walugafa. Kati gwe noonyereza. Naye ffe eno twakimaze. Yawedde. Mumwa kimaze gabaani. Yawedde. Moses si muntu wa music nti oba akola video. Ogambye Moses wasoma naye. Nasoma naye. Si muntu wa byakuyimba ebyo Wabula ate nammwe nno muli bakulu. Moses nasoma naye. Ngambira nti muli bakulu. Moses mutabuto oba Moses. Moses nasoma naye. Anchenga. Simanyi gwe nkulabikira nkufanya jajja wani naye Moses. Oyombera wano. Nega ne bintu bizibu. Kati kambuze Moses ali myaka emeka. Era myaka nga ayinza okuba 39, ayinza okuba 38, ayinza okuba 40. Oba ekinene nnyo ayinza okuba 41. Kati nze kyenjogera nnyo. Ekinene nnyo. Range. Kati saagala ku 38 paka ku 41. Saagala kubuuza myaka gya muntu mulala yenna. Nze ekyo kyoyogedde. Kitegeeza muli. Oba muze jangu. Nedda nze siku zi sikweka. Kati katirabayo. Mutewerega. Nze nazaliwa 1983. Mu epo. Ate nkulimbe. Mu epo. Enda ku making a 40 years. And I'm so proud. Sseguya nze sikweka myaka. Ate nange sikweka. Kinana mwesa tu bazali ya Namirembe rayo nakula Sunday zali saa 11 nga bucha. Kati naye kanyonyole byaka. Omukadde omukazi bina binamba. Nange si kya gwenzo lozali. Banzala ku 77. Aka. Ejo jiba ja nsanvu. Esebo. Bwe banzala ku 77. Ize saa zali bamudwalira. Wa mulerwa. Bamulerwa baganga. Mama ayaumule Mirembe Rose Maria byekwaso gwe sala bako wadde. Ndoza yakwata ku kitoka ati yali mu nnimiro. Mulerwa ya musanga. Baba. Awo nenka. Bane banzirusoba wa. Fe basi bannappi. Tetuli ba pap. Nga tekulinda chikwaso. Nange nsaino. Sraji yanga baba yambala nga biteteyi bonna. Nga bibebi yambala biteteyi. Ataba abo muje nkaga. Bali bazibu. Bana yeseno. Bane kubuza emyaka ejo. Nze njibuza zalwa nsonga. Ejijjo. Kubanga wasoma ne bamuyita Moses. Moses Kaddu. Moses Kaddu. Kati yao kwe gamba chicho. Ano Moses ya limu. Nyaka jaka tutujitege de. Tetuja kubuza jamula lali mchifana. Juju naona. Banda yo chone chabade ochiwa agaliza chige ndevuru unji. Vama wade mu video shoot ege ndevuru unji. Vama wade mikolo jetatege de. Na juji kolechi. Chige ndevuru unji. Mikolo juji atu iseko. Ebila langa wetu na abitegira. Wabulava na abimanyi nkubila kusimu. Bawe namba. Zilo msambu zile emu. Mukaga sato nya. Emu nyasa. Jide mwona amanyi. Katuandi kakwate kala. Ompe bulunji urugambo.
ari ne bota mpolo nompera ko la ndala zo ningambo 0703 mukaga 39 emunya 3 ho lugambo lutusobedde lwegunda wegunza ba bantu bakomu kati is small access tumanyi bulungi nno tuli mu kisibo omusajja agenze tukubira ndani myamune mko koze munafu wano Lydia aganti tasiba how ngatana ba muslimu na musajja ono kikye kituufu mwami kalevu ate omusajja oyo takula nalaba small access mwako bagwa nkaga ida kumuza buchi niye wagea kamba bali 62 oyo so naga takula naenga this mono ndo za tuna mtu kilako kansasile mugana wange Bukenya nina mugana wange Bukenya hao Bukenya onono mkwano gwanga ata mugana wange nyo ata mtegira ata mtegira ava mtegira mbategira msubuzi omvubuko oyo ya ndoza yako miyoba ya de India nga murwadde ya de genzi na longo sebwa yako miyo ndoza kwa ifana yoyo na vifuni de alina genzi kula njina vienda wa kunyonyi so kulika yom theater mkuru Kenya a very important na person mo business namala vibe namala vibe komedi na kuzomweza asatu epo basibo ne banyabo tubatwala wa Kalangala nga tusimbula kuva Ntebe na chiwogo na tugenda tuzinira yatu atenga bichika cha mazina bandi eri ku meli MV no deal emeli eri eringa nyunyi atwaga atuko experience eyo jota kira kubamo atenga bodiza akasente tugenda kajamu tugule requirements za abana baba single mothers lana nchidamu abaina ku sente nga muina scholastic materials obo zigula no zileta kuba ku simu 0758 95 0000 bintu nga bitabo ruler seti pencil blanket mifali so twa tugende mbimanyi bizigo padi byonna oyina bintu kube simu eyo tugenda bitwala mwaba abetaaga mungu ajja chikubalira ate ne Simon munene we kibuga Easter Monday akuletedde Shiba akuletedde Pastor Bugembe akuletedde Maddox akuletedde mchika cha mwimbi wakabi genda o relaxing mtwalo gumu twale ebiri twale Dubai bwo wangu ya kalulu katino katuba sibula katubalekere omukuru oyo Isma All Access anyumya ebintu nga bwe bitambula nkutumidde nyo Jasini banayi na iseke na chivubao nja kubalaga na chivubo yunga kwa atambula kwa nalabu ya bantu bogira bini nengi nika kanambule kuchisawe chino ni nambule chisawe chino na chivubo Women Only Stadium wali ham chizimbe chito rode ni ndaba bie nalabu ya nja bibalaga chizimbe chino hati simenchi chisawe chiliko parking ya moto karukumi botu nulira boti chisawe ulawa chito nobo ingi na munda ulawa anga chisawe chini ni nyoda ujakuntu walabu tuwazi wa ham chisawe chitu uzaba antwe mitwale na mwukumi chari chitu uze mitwalo evili mwukumi walwo enchuka chukezama kale omgaga hamu namala vibe ere kugamba nti bobo inabyo sobolo gulira abachala abo sebo kuba ku 0758 95 0000 mungu ajja kuongera ne kisawe kigwe ali ku kamera amuita Josephine Nansubuga a producer Justin Nakagwa nze yenze owe mbwa namala social media na mwanga magi yako zeyo na Josephat Sseguya akome atakome na mpera a very good morning weekend ya singa mwa so awumwe kutwala etya sofa tentwala bubi kubasisiba bulirunna kunsiba mulumuna lumu olusi kitundu kya lunaku emyaka ejange ja kukubiriza basibi nina kukubiriza bavubuka ne bampe ebintu nengabula abantu ku mizikiti kati lwaki tosiba nenze kuva dera nina complications oluchi zolubuto sa kulwawo nyonga siride wadengo lusi sita gakulia mmere ne kati walwo ebintu esta sa vako kati nga juice mazi amata soso amala banga angali ya awanya yeah so rusi nsibo okuva ku 10 nendi akwemu kati olobosi byeche is our biddy saa zuira munana amba mpulire chifuku maso injalo jimanyigu yeah dini yo yetaga mulamu nenge ekisibo ujo naje chiri wadde ne obo ine dini ye ekisibo injalo ina wetuuka no juulira twabadde tuli awo weekend eyise emabega nga waliwo omu ku bayimbi gwe sigenda kwatula linnya guno si gwe mulundi gwe ogusooka nga bagamba nti abaana be bo tasooka bakkiririzaawo anti tebabeera ba girlfriend be babeera baki babeera bawala buwala nga kyeggambye ti omulembe gukyuse waliwo paradigm shift kati abawala bangi nnyo bali wano nga tayagala muntu tebali mu relationship nga beegaera famile nyingi nyonga kati ze mwemva tatanga ina abaana ana nene bo mugamba ndi mukole DNA test takiriza
kubo inzo kono na maikagi. Waliyote kwano nebuluno, nti nedda. Ya gamba nedda. Ya musango lunakuruchi. Katuwa musango lunakurumu. Oya kakasente omwana uwe. Tewaina mtu goya gala. Chogamba okuvolo lunaku. Emieze jada kojo na waliwe basena buluno. Wanolo uwe gulo. Ne awa bili maso weba kano omulala. Chechi laganti tewada mufu na sex na mtu mulala. Siyo yo, waliguwa ikibenda kwa yaba siyo yo. Yali wachitanga za abantu kwa baba abantu wa deba. Waliyo mwala wa ikibenda kwa yaba ye. Mwala umlala yali first girlfriend wa Bruno. Elono akafana nyokalaba nga Bruno yali kalenzi kato. Elanga bamba lobo kwe obukolachi. Ufana gana wa ikibenda na amisi inge insumika.